Essula y'e14. Awo ekibiina kyonna ne bayimusa eddoboozi lyabwe ne balira, abantu ne bakaaba amaziga ekiro ekyo. Abaana ba Isirayiri bonna ne beemulugunyiza Musa ne Alooni. Ekibiina kyonna ne babagamba nti singa twafiira mu nsi y'e Misiri, oba singa twafiira mu ddungu muno, era Mukama atuleetera ki mu nsi muno okugwa n'ekitala? Bakazi baffe n'abaana baffe abato baliba munyago, si kye kisinga obulungi gye tuli okuddayo mu Misiri? Ne bagambagana nti tweteekerewo omugabe tuddeyo mu Misiri. Awo Musa ne Alooni ne bavuunama amaaso gaabwe mu maaso g'ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri. Yoswa mutabani wa Nuuni ne Kalebu mutabani wa Yefune abaali ku muwendo gw'abo abaaketta ensi ne bayuza engoye zaabwe. Ne babuulira ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri nga boogera nti ensi gye twayitamu okugiketta nsi nnungi nnyo. Mukama obanga atusanyukira, kale alituyingiza mu nsi omwo n'agituwa, ensi ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki. Kyokka temujeemera Mukama, so temutya bantu ba mu nsi, kubanga kyakulya gye tuli. Ekisiikirize kyabwe kiggiddwa waggulu ku bo, era Mukama ali wamu naffe. Temubatya. Naye ekibiina kyonna ne balagirwa okubakuba amayinja. Ekitiibwa kya Mukama ne kirabikira mu weema ey'okusisinkaniramu eri abaana ba Isirayiri bonna. Mukama n'agamba Musa nti abantu bano balituusaawo okunnyooma, era balituusaawo obutanzikiriza olw'obubonero bwonna bwe nakolera mu bo. N'abakuba ne kawumpuli, ne mbaggyako obusika bwabwe, ne nkuggyamu eggwanga eribasinga bo obunene n'amaanyi. Musa n'agamba Mukama nti kale Abamisiri balikiwulira, kubanga waggya abantu bano mu bo n'amaanyi go n'obalinnyisa. Ne bakibuulira abatuula mu nsi muno, baawulira nga ggwe Mukama oli wakati mu bantu bano. Kubanga ggwe Mukama olabika amaaso n'amaaso, n'ekiro ekyo kiyimirira ku bo n'obakulembera mu mpagi ey'ekiro emisana ne mu mpagi ey'omuliro ekiro. Kale bw'onotta abantu bano ng'omuntu omu, kale amawanga agaawulira ettutumu lyo balyogera nti kubanga Mukama teyayinza kuyingiza bantu bano mu nsi gye yabalayirira, kyeyava abattira mu ddungu. Kale kaakano nkwegayiridde obuyinza bwa Mukama bubeere bungi, nga bwe wayogera nti Mukama alwawo okusunguwala, era ow'okusaasira kungi, asonyiwa obutali butuukirivu n'okusobya, era atali muggyako musango n'akatono aguliko, awala n'obutali butuukirivu bw'abajjajja baabwe ku baana ku mirembe egy'okusatu n'egy'okuna. Nkwegayiridde, sonyiwa obutali butuukirivu bw'abantu bano ng'okusaasira kwo bwe kuli okungi, era nga bwe wasonyiwanga abantu bano okuva mu Misiri na guno gujwa. Mukama n'agamba nti nsonyiye ng'ekigambo kyo bwe kibadde. Naye mazima ddala nga bwe ndi omulamu, era ng'ensi zonna bwe zirijjula ekitiibwa kya Mukama, kubanga abasajja abo bonna abaalaba ekitiibwa kyange n'obubonero bwange bwe nakolera mu Misiri ne mu ddungu, naye ne bankema emirundi gino 10 ne batawulira ddoboozi lyange, mazima tebaliraba nsi gye nalayirira bajjajja baabwe, so tewaliba kwabo abannyooma n'omu aligiraba. Naye omuddu wange Kalebu, kubanga yalina omwoyo omulala mu ye, era yangoberera ddala, oyo ndimuleeta mu nsi gye yagendamu, n'ezzadde lye lirigirya. Kale Omwamaleki n'Omukanani batuula mu kiwonvu. Enkya mukyuke mwegendere mu ddungu mu kkubo ery'Ennyanja Emyufu. Mukama n'agamba Musa ne Alooni nti ndituusaawo okugumiikiriza ekibiina kino ekibi abanneemulugunyizza. Mpulidde okwemulugunya kw'abaana ba Isirayiri kwe banneemulugunyiza. Bagambe nti nga bwe ndi omulamu bw'ayogera Mukama, mazima nga bwe mwogedde mu matu gange, bwe ntyo bwe naabakolanga. Emirambo gyammwe girigwa mu ddungu muno, n'abo bonna abaabalibwa ku mmwe ng'omuwendo gwammwe gwonna bwe gwali, abaali baakamaze emyaka 2 n'okukirawo, abanneemulugunyiza, mazima temulituuka mu nsi gye nayimusiriza omukono gwange okubatuuza omwo, wabula Kalebu mutabani wa Yefune ne Yoswa mutabani wa Nuuni. Naye abaana bammwe abato be mugambye okuba omunyago, abo ndibayingiza, nabo balimanya ensi gye mugaanye. Naye mmwe emirambo gyammwe girigwa mu ddungu muno, n'abaana bammwe banaabanga batambuze mu ddungu okumala emyaka 4, era banaabangako obwenzi bwammwe okutuusa emirambo gyammwe lwe girizikiririra mu ddungu. Ng'omuwendo gw'ennaku bwe gwali ze mwaketeramu ensi, ze nnaku 4, buli lunaku mwaka, bwe munaabangako bwe muti obutali butuukirivu bwammwe, gye myaka 4,
era munaamanya nga bwe nabaabulira. Nze Mukama njogedde, mazima ndikola kino ekibiina kino kyonna ekibi abankuŋŋaaniddeko mu ddungu muno mwe balizikiriririra era mwe balifiira. N'abantu Musa be yatuma okuketta ensi abaakomawo ne bamwemulugunyisa ekibiina kyonna nga baleeta ebigambo ebibi ku nsi. Abantu abo abaleeta ebigambo ebibi eby'ensi ne bafa kawumpuli mu maaso ga Mukama. Naye Yoswa mutabani wa Nuuni ne Kalebu mutabani wa Yefune ne basigalawo nga balamu ku bantu abo abaagenda okuketta ensi. Awo Musa n'abuulira abaana ba Isirayiri bonna ebigambo ebyo, abantu ne bawuubaala nnyo. Ne bagolokoka enkya mu makya ne beegendera ku ntikko y'olusozi nga boogera nti, laba tuutuno, era tunaayambuka mu kifo kya Mukama kye yasuubiza, kubanga twayonoona. Musa n'agamba nti, kaakano musobeza ki ekiragiro kya Mukama, kubanga tekiibe na mukisa? Temwambuka, kubanga Mukama tali mu mmwe, muleme okukubirwa ddala mu maaso g'abalabe bammwe, kubanga eyo Omwamaleki n'Omukanani bali mu maaso gammwe, era munaagwa n'ekitala, kubanga mwadda ennyuma obutagoberera Mukama, Mukama kyanaava alema okubeera nammwe. Naye ne beeyinula okulinnya ku ntikko y'olusozi, naye essanduuko ey'endagaano ya Mukama ne Musa tebaava mu lusiisira. Awo Omwamaleki n'aserengeta n'Omukanani eyatuula ku lusozi okwo, ne babakuba ne babaseera ddala okutuusa e Koluma.